nga bwe bazze bakola abakungu abalala nga babatugumbula ng'ate bali mu bitebe byabwe oba nga bali mu bifo byabwe ate n'omukyala Anita Among Obunkenke bweyongedde ku PROJOURN Media nagamba mwatu subscribinga onyigena kade tusobole okuba ng'ate tweyongerayo nga bulijjo abantu baffe Jordan Dubai kata Saudi Arabia tubagamba muli big nnyo mwebale ejo gye mutuusaako engalo ne mbagamba nti gwe omupya nga tonna subscribinga ate mwatu kikole mu bwangu n'embiro tusobole okubanga ate tubeera ku page yemu n'amawulire agabagetolola eggwanga erya Uganda obutakulwisa ate mwatu olunaku olwaleero amawulire geeyongedde okwata wansi ne waggulu omukyala amanyiddwa nga Anita Anita Among ng'ono ye speaker kyaddaaki naye asula ku tebuukye nga nkoko ya mutamivu ate mwatu oluvannyuma bwe yavuddeyo n'abanga yalabudde abamutiisatiisa okumutta olw'ekifo kye yafuna abagambye nti beerimba era yajja amazeeko kubanga Katonda yamutuuza mu ntebe eno era omukyala ono kigambibwa okuba nti waliwo alipoota kubaagala okumukuba amasasi okutuusa kati bakyamulondoola era nga kigambibwa okuba nti buli w'atambulira bamubeerako naye omukyala ono obugumu bwaliko yavuddeyo n'agamba nti yenna ayagala okumukuba amasasi n'amutegeeza nti entebe eno nkyagiriko era Katonda yaginteekamu era nkyagiriko mpaka wenjiko wa fena tumanyi ti essaawa zino omukyala ono bino ebigambo ayinza okubyogera naye muganda wange abantu bano kasita bakweyimbamu bwe bati nga baagala okujjawo ate mwatu oyinza obutasimatuka era nga bwe njogerera nga bulijjo enkola eziri mu gavumenti eno ate abamu waliwo sides ebiwayi bingi ebitwala gavumenti eno ate wabaawo ekitakkiriziganya naawe oyinza okwekanga ng'amasasi gakulidde twalaba omukulu Katumba Amala embize yagwamu Katonda n'amusaasira n'abanga yawona muwala we ye n'alugenda ate twalaba omukulu Kaweesi ne tulaba abantu bangi tulabye abasajja bangi be bazze batta naye omukyala ono yakakasizza nti bonna abaagala okumutta bagezeeko naye ng'ate ekifo ekyo takiriimu lwa chance wabula Katonda yakimuteekamu kale tugenda kuba tukuwa more updates naye nga tugamba nti subscribinga onyigena kade tusobole okuba ng'ate amawulire mangi gakyajja.